tulina okukiyiga n'okitegeera nti abamu bw'aba tusoosa okukwata ekyabwe si lutalo. Wangi omuntu bw'abanga alina kyakusingako leka kufuna fitina, leka kufuna bujja, tofuna busungu, totandika kulwana. Mwenna abayina ababayigganya, eno y'ensonga. Wadde gwe weerabanga atalinako kye waabadde, weerabanga atalina ky'olina, naye ye omulaba akimanyi olina, era akimanyi nti omusinga, era akimanyi nti oli w'amaanyi, era akimanyi nti oli w'akabi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kye ŋŋamba. Oyinza okwegalira ne weerowooza nti oli mukazi mubi. Ezo omukazi omubi bannange, kati nze omukazi omubi, kati nze banjagaza ki omukazi omubi? Ne bwe bandibadde nga babubira babba baabwe, nga balowooza naatwala babba baabwe, baawaabwe ekyayinza okutwala omubi alinga nze. Maama, olina ky'obasinga bo bakiraba. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Olina ky'obasinga bo bakiraba. Nga babagamba nti omubi, omulungi tabulako kamogo, naye n'omubi gw'olowooza nti mubi tabulako kalungi. N'omubi gw'olowooza nti mubi tabulako kalungi. Ekyo nkubye ekifaananyi ekinene osobole okutegeera kye njogerako. Kubanga bwe twogera ku bikula byaffe, abantu bangi beewana n'ebikula byabalowooza wa kitalo. Naye aba akyewaana naye ate nalaba yamusinga. N'oyo amusinga naye aba akyewaana naye nalaba yamusinga. Abakazi abagezi bakkiriza nti si be basinga obulungi. Kiŋambire akuliraanye. Abakazi abagezi bakkiriza nti si be basinga obulungi. Ne bakkiriza kimu kyokka nti ekisa kya Katonda kyaba w'amaka naye abalungi gye bali. Kisa ŋambira neba nti kiba kisa. Afuna sente si abasinga amagezi naye kiba kisa. Era eri abalina sente erudde eyo ng'olaba omusinga amagezi, kati ago g'omusinga gakuyambe naye akusinga ekisa kya Katonda alina sente z'otalina. Kati tulina okweyigiriza nti omwana yaweebwayo ku lwaffe ffenna. Okay? Kyenvudde gamba kamaakinge ataagaana mwana we naye n'amuwayo ku lwaffe ffenna. Ng'obulokozi bwe buli bwa ffenna, n'obugagga bwa ffenna, n'ebirungi bya ffenna, n'eggulu tugenda mu ggulu eri, tugenda mu ggulu limu ffenna. N'olwekyo yiga okugumiikirizanga abakusoosa okufuna.